na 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 na. Baby J Reverb Studio. Baise lelo tutesemu, tutule wamu bakulu tunyumiemu. Guno guno mulama gwa lelo gwa ukana kukujiri jende tawulirunaku. Abantu wano basiba bakola, nabamu basula kubutache bakola. Tukole na bwelele ngamba kubebyensi tubikola netubile kateri agenda na tukole na bwelele. Sei bwelele ya twala. Olaba nagaya yeko mchibuge na kuzino ganyumirwa kulaba bwelele. Mpala nila bwelele. Vyonda vyonda vya bwelele. Kesi twa jingira bwelele. Ila weguri tujivamu bwelele. Sei bwelele miaka mikuru neku mulembe kwa Kristu yali mulamu. Fena ya tuwe mirimu. Tugende tukole ngabuli kofuna oka twala. Ono mufubuka ya soma na malako tulandule takabaga kena kariko. Ebye makelele tebiba byangu tia gasi nebira labio na yabi yitako. Akalimu ya nonya akalimu nekabula era ya mala yabi vako. Ya somera bwerere akola mupaka nga nebe ya soma yabi vako. Abadye bulaya nga tuba ulira okupatikana na kalimu geba kola. Bakole labe Kampala mbuba besiga na ye. Abasinga bweba tuka gaba maziga. Kole la mwerere Sei mwerere ya twala. Olaba nagaya yeko mchibuge na kuzino ganyumirwa kulaba mwerere. Mpala nila mwerere. Vyonda vyonda vya mwerere. Kesi twa jingira mwerere. Nila mwerere uye tujiba mwerere. Balo nderi yasi twagera nnyo batuwe fasi. Tukwago ne bamuyira obululu naye bannange. Michael Honey Apollo Production Joshua Love. Nsaasira abasambo gw'ensimbi bubbo tebakolera bwerere naye mu mutima tusabukirize munnange tukolera bwerere. Enesi mwetu tamulira mwetu yitira buli kimu kya muzeyi bwerere. Mwetu nulira filmu ezisinga okutunda bwerere. N'obuyimbo businga okutunda. Amawulire ge basinga okusoma bwerere. Ebifaananyi ebisinga okutunda. Waliwo kino ekya desire luzinda bwerere. Tabagamba kubanyumirwa bwerere. Kolera bwerere muzeyi bwerere yatwala. Olaba nagaya yeko mchibuge na kuzino ganyumirwa kulaba bwerere. Mpala nila bwerere. Vyonda vyonda vya bwerere. Kesi twa jingira bwerere. Ila weguri tujiva mu bwerere. Chokola bezange zenkola nzirya. Bwerere tozinya kulako. Tubimanyi gadafi vya mutukako. Muzeyi bwerere ofunira muwa. Abasibe mu makomera yabagaga bo mu kibuga Kampala. Gavumenti gabo butimba bwensi ku nnyanja bufuba byennyanja. Mukazi wa Jennifer Musisi Betty na Mbozi yewabulira wa amama Mbabazi Tamale Mirundi Keni Luchamusi nayo banange. Gavumenti nabagivuganya seno teri agikungula naye ate tulina okukola feno okuvaawo kubanga kye kyatutonderwa kwezijukira Idi Amin dada opoteka wenkene Dokita Kizza Besigye awe byamuzeyi kankomewo.